Owange ggwe omuntu ali mu nsi ya Katonda, kikugwanidde omanye ekyakuleeta mu nsi eno eya nnannyiniyo era otambule nga weetegereza ebyo ebyagitonderwamu. Kwe kukunokolerayo ebitonde ebyo bibiri waggulu, nga enjovu nnene nnyo ate nga Wakayima ye yatondebwa mutono, naye ate amagezi Katonda n'ajja amuwa mangi nnyo. Kale ggwe nga eyasindikibwa mu nsi okuyiga obutonzi bwa Katonda, ekyo kyakuyiga ky'amaanyi era kikugwanidde era kikuyambe okweteekateeka obulungi mu nneeyisaayo. Bw'oba munene mu mubiri gwo, leka kuyisaamu batono maaso, era bw'oba mugazi mu byenfuna, ate leka kuyisaamu abo abafunda mu byenfuna. Ekyo ekyokuyiga kikuyambe ggwe omuntu w'omu nsi.